Yes, but we go. I'm here again. Empire Sounds. Ngude kurasa olugomulaba. Omusajja olubane kaso kembabulire. Bobo ino obugome uo. Ngoyagala obukuba obujamu supu yenaena abukalize. Musajja ono gwe tuyita. Musajja muzibu nyo. Soko tubule kumanyago. Manyaga nga matufu. Bampita Kiwanuka Hakim. Naye abantu gwe bamanyi kati. Jajja Kiwa. Jajja Kiwa. Jajja Kiwa. Yo jajja. Okubye ekintu kino. Ngezaako. Babula kuno si kugezaako. Okikubidde ddala. Olwoki. Bakiyita batya. Bakiyita kikuba kukinyweza n'okikaza. Jajja Kiwa okubye ekintu kino. Experience nga omuliro nga gwaka nnyo bobeera kagoma wali. Tegwaka bwasi wabula kiri musaayi. Tekyetaaga nti kuseesaamu nti oba ki nti oba ki. Kuba omuliro ogutegeka. Ale gwina time oguzikira. Naye eky'omusaayi kitambula. Paka oba obudde bulamu bw'ensi. Muyinza okwebuuza omusajja ono mujewa. Omusajja ono Jans Band era eva kuperforminga wano. Omusajja aludde mu Jans Band ebbanga abalala badduka nti wali agundi yagenze, gundi yagenze. Naye ono omusajja tomuwulira nti yaseeseetuse. Abeerawo. Era nkakasa abantu bangi abajja wano okulaba bonna Jans Band webeera. Nga bazze olwa performance y'omusajja ono. Omusajja ono aperforminga naawe mutufu n'obeera mumativu. Ekintu kino, like, kiki ekikudrivinga okubanga okuba ekintu kino okugamba ku standard eyo? Ebintu bingi. Kuba obwagazi kye kisookera ddala. Kye nkola nkyagala. Ate ne mu byenfuna. Wali akawogo. Aye toyinza kutabuti. Maze emyaka mingi guno mulimo. Omulimu obanga oguliko ng'ofuna ssente zo. Teweetaaga kukivaamu. Obeerawo n'ofuna akasente kuba ogamba boosi muna nyongezaako. Nakwongeza. We appreciate what we deliver. So seetaaga wasiwasi nti oba ki oba ki. Kitegeera ky'ova olaba nti emyaka kati 12. Myaka 12. Jans Band nga kyaliwo paka lasi. N'okimanyi nti omwana olwaliro ayinza okujja n'akulengerawo ng'ozibwatula n'agamba nange enkya. Ngenda kukola ki? Kujjawo waliwo ssente. Kye nsinga okwagala. Olowooza asobola okyakivinga mu lunaku olumu kuwoka emyaka 12. 12? Mulimu just mulimu. Bali mu experience ya kukola. Ku mulimu mazeeko emyaka 12. Watandika ddi okuba engoma zino? Engoma za musaayi za famire. Background ya ngoma. Mba se wanyana. Nze ni musajja wa mubusoga. Musajja mubusoga. Wadde amanya ga Kiwanuka oli ayinza okwebuuza naye omusajja ani oyo. Muganda biki biki naye yandonongawo n'amanya nti why. Kiwanuka Kiwanuka tobuuza. Omanyi omusajja basewanyana abo. Abasajja basewanyana abo si bangu. Naye era bwenda abasewanyana. Bwenda basewanyana nga bakuba. Ne nkujjukira. Ne ngamba naye ate eriyo omusajja Kiwa. Oli gwe neetaaga okugenda obugenzi nga ngenze kula ng'abala kale mize ebbala bakolera wamu. Naye era ky'ovula era bwenzize ntudde wano ku sayidi w'obadde oli nsobole okukenga obulungi ennyo. Kiwa weebala okkuba engoma. Ngezaako ate si ngoma zokka. Nze ndi musajja wa bya bunansi. Ebivuga byenkwa bya kinansi. Bakolako sho olumu yali momonyabo n'okuba intro y'endingidi. Akavidia ako jakaba bakarabe. Awo. Baba ne bagamba. Omusajja nga muzibu ono. Si ngoma zokka. Nti culture yaffe tulina ogipromotinga. Tulekerera bintu byaffe. Bino bye tukuba simanyi ngoma biki ebiku bya bazungu wabula. Waliwo ebivuga ebirala. Ng'ate bisirise. Birala obisanga. Oyinza osanga kati nga nze alabikirako mu ttivi ng'eno nungi weti. Bayinza okuba omukisa abantu abala ne balaba nti n'ekyo ekivuga bakikuba kiraba era nja kusaba ne sekusaba abantu abo abatulaba ogezeeko okubongera ebintu bye tukola eby'enjawulo by'ekinansi ate njala n'abaana bayige tuleme kusuulira bintu byaffe oba bintu birimu ssente ola ebintu by'ekinansi ebyo bye tutunda ebweru. Bebyaffe muzungu tagenda kwegomba ng'okuba gita yagikusinga
Egwa kusang or Kuba, and dingy the word, no other. Last time, man, you are one. Together, a Japu would day. Now, wait a mule. The Japu by Euro West, Japu by Dora West. That was a shocker about you. A man at the back end of Bibukira books is a Gambeha on the center with your Sanguin Gomana, Tapude, and Yokumania. Save Bokira books. Mitubira came to end it. I say, nze wendi, nabala jevali, abayigiriza, sobolo tukirira TV eno, no basabe namba ya. Nze njigiriza, njigiriza, namazina nagakola nga. Mwabitandika bitandika di, kale, okulabe, okay, chizo kwa chii musayi. Wanu nja ulo kuwela musayi, bitunji bituli musayi, nenga tetulikola. Gade tuwezula. Ya, na hatu olina vanga, ajina musayi, atesi unakisikayo. Segera, katikwe, okisikayo chiteka bantu wa chirabe. Chai watandi kati. Bantu chiraba, nasoke la masomeru. Wambira mu competition is amasomeru. Za primary. Iranzi na somera bwerere kwa primary 1 mpaka senior 6 okuba ko ngoma alishukubye mzee. So chiwa tutwagala kuba twali anya obudde tumanye tujafuna obudde oje aito Steve wali abantu bakwenjoying live no yene basawa namba wakawe nyine nyine. So tumanye tusaba okubiza abantu okusubscribing ku Ito TV okufollowing nawe kenyini nyini chiwa abantu okuvanoela abantu bayino tandika okumanya manye singawo baffe kye kintu kisindika kye kituleta wano kunonya bakyali baffe gye bali tubajeyo oka abantu ababalabye ku yaffe tubaje mu nzi jaye yaffe abantu babamanye babalabe bamanye tuje bali business bazibawe shege bado maybe to be to for granted kye kintu music anyumira buli omu wakadaa mumazo performinga nere chigenda ano maso era music asigaddewo. Yeah. Njia kubasaba abawagizi baffe n'abatulaba TV ya Aito mugezeeko nnyo tugoberera YouTube channel ya yaffe eno TV ekwata ebintu by'enjawulo ebiyigirize eggwanga iwa amatu n'ebirowoozo evumbula bitone n'ebirala saya tezenja uro kwenye sangi wafu wali Kansanga wanuwe jile Kansanga aha mtu wakile mjia bawe resebi mtu mingi nyo nangi mjia kusanga TV eno mjia chetakisa bagala nyo bagali atala amanya gabatile amanya ganga amatu kwenyini kachuanu kahakimu that stage, Jajja Kiwa, bam. Ah! Bagaranyo! Yeah. Yeah, it's been the Janzi's Chiwa. Jajja Kiwa. Jajja Kiwa. Omukubi wa ngoma. Msajja wa ature ngoma. This is the Patrigo. It's been me, Pire Sounds, here on Ito TV. Thank you for watching. Janzi Band, etupio muziki wa olo kusatu wano kumakutano bar. Oso kuitawo buli lwa kusatu Janzi Band belano okutandika sawa 3 paka sawa 5 mwe bale nyo mwe bali edala blessing yeah.